Amawulire gayitingana ng'omu ku banfanfe b'omubaka Robert Kyagulanyi era nga ye mukuumi we Eddie Sebuufu ng'asinga kumanyibwa nga Eddie Mutwe nti yali akwatiddwa abantu abali bambalidde emigemera wala. Oluvannyuma kyakakasibwa nti ddala ono yali mukwate era nga bamukwata bamusinkana mu bbala gye yali agenze okweweza ku mimiro. Ono nga tannatuula wansi ku lutuwa mu bujjuvu awase okutwala mu kifo we bamukwatira n'atubulira n'ebyaliwo ku olwo. Najjayo sanga 3 tubeerawo paka sanga 7 sanga 7 naye ng'omuwala oba oli awo n'aleeta n'ajjako ng'ateekawo ateekawo ku mukumu ne ŋŋamba oba ani atugulira omwenge, kumbe bannaffe batudde wano nga bazina aba basirikale nga bo batudde wano, azina wakutunuulira ati nga bazina balina omuwala ng'ali wano nga bebazina nga bebakutunuulira bati okitegeera. Oluvannyuma tutudde wansi Eddie Mutwe n'alutuwa. Okutuuka emabega abasajja antaddeko mundu bwe bati nga balinga 9 banneetoolodde owakapisito gyakakutta ati kini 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 wemmundu alina obumundu obwa bulaaka buwanvu. Tima ne gugenda. Yadde yali ne banne emmundu olwavaayo buli omu n'abuna emiwabo. Ayi abo nga abo bateekako emmundu bonna badduka ndowooza balabira eri wala awo. Nga tunnamubuuza ebyamutuukako ng'amaze okukwatibwa abasajja abaali mu ngoye eza bulijjo mu bbaala wano mu Kampala, twagadde okusooka okumanya engeri ono gye yasimatuka okukwatibwa mu Arua yadde nga mukama we era gwe yali akoma mu kiseera ekyo Robert Kyagulanyi ye yakwatibwa. Eddie asoose na kwoza ku mmunye bw'ajjukidde ekyatuuka ku munne Kawuma eyakubwa amasasi. Kuba omuvubuka tobeera naye mukwano gwaffe twalinga ffenna olunaku lwonna twali ffenna bagenda omuleeta aka. Eddie Mutwe agamba nti yatuuka n'okwewaayo okufa era n'abuuka okuva ku kizimbe waggulu okusobola okutaasa obulamu mu kadde ako bwe baali mu Arua okutuusa lwe yafuna omuzirakisa eyamuyamba okuva mu Arua okudda mu Kampala. Tuba tuli awo nga tetukikkiriza tetukikkiriza nga n'abasajja basazeeko woteeri tugugumuka ne tudduka nga buli omu asaasaanye buli omu adduka bibye buli omu adduka bibye tudduka ze ne ntuuka waggulu ku woteeri paka waggulu ku lumu fula esembayo waggulu buli omu ng'ali bibye kati kutaasa bulamu. Kamata wuyo piga abasajja nga bambuka bangi nnyo bambuka woteeri waggulu batugoba tugenda ne tudduka ze ntuuka ne ntuuka ne nkoma nga sikyalina kyakukola sajja ndabajja ne mbuuka. Bwe tuzeeyo ku mboozi y'okukwatibwa kwe ono atugambye nga bwe yamala wiiki nnamba nga tamanyi kifo kituufu mwe yali olw'ensonga nti abamukwata bamusiba kantuntunu ng'embeera n'agamba nti yagimalamu wiiki nnamba. Ate obalaba olina masiki mu nfeesi okuva we bakuleeta paka lwe bakuta paka kutwala we bagenda okukusuula ng'era totegedde wa wooli okitegeera. Tosobola balaba obeera ku mpingo z'osulako z'osiibako wali tonaaba tosenya kuseemaayo ng'otudde awo sajja n'omugamba baaba nga mpunya akamwa njagala kusenyako n'akugamba wano bagambye basenya wano oli wano wiiki emu oyagala senya abalala bano bali wano abajja edda tebasenyangako ggwe oyagala senya. Okwambala t-shirt okuli ekifaananyi kya Bobi Wine n'erinnya, okukuba emmotoka y'omukulembeze w'eggwanga ejjinja, ko n'okumubuuza ebyama bya Bobi Wine bye bimu ku bye yali alina okunnyonnyola abamukwata. Ze baatandika n'okumbuuza ddi lwe wazaala omwana we eyasooka ne neebuuza okuzaala omwana wange n'omusango gwe bagamba simanyi okkanyoga ejjinja bikwataganira wa naye ng'oluusi ogenda olaba baagala information babe nga bakwetoolodde okitegeera. Eddie Mutwe agamba nti oluvannyuma yaddamu okutegeera gy'ali ng'atuusiddwa ku poliisi y'e Kireka era nga wano we bamuggyirako kantuntuno olwo abamukwata bo ne beeyongerayo ne bamulekera poliisi eyayongera okumuggalira era oluvannyuma yamwongerayo eggulu n'amaliriza ng'ali mu kkomera lyayo okutuusa olunaku lw'eggulo lwe yakkiriziddwa okweyimirirwa. Yadde byamutuukako abirojja ono agamba nti talina kutya era wakugenda mu maaso n'okwogera ku ebyo ye by'alaba nti bisaanye okwogerwako naddala ng'ayita ku mutimbagano. Ebintu ebiriwo kati ate bikwatako naffe nga bannansi ng'eggwanga nti ate ffe tulina eddoboozi osobola ovaayo ggwe n'okyogerako oluusi abalala ne bagumira ku ggwe. Eddie Mutwe agamba nti ye n'omubaka Kyagulanyi bavudde wala nga n'olwekyo wakwongera okutambula naye mu buli mbeera.